Nanga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu gaye mulago okole ki gaye onoonye omwana siwonanga siwonanga ekyaki ekyomusulu siwonanga ekyomusulu ekyaki ogwali omusulu kati go masira kati go masira ogwali omusulu kati go masira embeera tempisizza bulungi n'akato. Kwisayo nnyo ate mukummulamuko nyongera ddala okwebaza nti webale nnyo obale ddala okulaba program ebintu bizibu. Nze Nasali oli ku Delta TV. Oyinza okuba nga wakatuuka wakateekako TV tomanyi ki kigenda mu maaso. Tuli saizi eno Nateete. Tubadde n'omukyala eyasoose okutunyumiza emboozi ye, omukyala Nalukwago. Alina abaana babiri, omwami yafa, wasula weewo nze nagwise mwala kumwala ogutwala amazzi wabeera weewo. Oyinza okwebuuza nti lwaki omukyala azadde ku baana, alina omwami, omwami kugambye yafa, family y'omwami tamanyi bigikwatako ate nga naye ng'omuntu ebibye wabitegedde bulungi oba nga tewabitegedde, maama we yafa, taata we yafa, naye alinga ali awo atalina kika, so bisigala nga bizibu. Bwe tuba tukola emboozi zino eno, abantu babeerayo eyo mu community nga balaba era bwe batyo bagezaako okunoonya ku bantu babeera balabye abayinza ddala okusobola okuba nti bajja ne bakwata abantu bano ate naafe amawulire tukola ki ne tugongerayo. Ng'era essaawa eno yennyini ndi n'omukyala kamuyite ow'amawulire oba mu kitundu. Omuntu singa abeera mu kitundu n'afaayo okulaba omuntu ate naye nayongera amawulire, bambi aba n'omutima mulungi, kitegeeza nti ayagaliza omuntu oyo okuva mu mbeera gy'alimu. Kabeeko naye byatunyumiza ye bo abawangadde n'omuntu ono embeera bagiraba bitya batya n'ebiringa ebyo. Nye musanyusa okulaba. Kale nnyabo. Gyebaleko. Kale nnyabo naye gyebaleko. Amanya erinnya liyinza obutalyogera bulungi. Nze Babra. Mukyala Babra. Brand. Nakiwala. Mukyala Babra Nakiwala. Tekuliko lya mwami. Tekuli. Ng'okyesammula. Tekuli. Ng'okyesammula maama. Tekuli. Tekuli. Okay. Mukyala Babra, nsaba otubuliremukko katono. Gwe ekirowoozo wakijja okugamba nti banaye kanoonyenoonyeko oba oliawo ku bantu abayinza okuba nga bayambako omukyalo ono. Nali ku program yammwe one time ku YouTube. Nendabako program omwami we mwakwata emaya n'abaana ababiri. Kati nabeera so much touched. Naye ng'omukyalo ono gwe tulaba wano wawano. Buli we najjanga mulaba ng'ayingira munda eyo. Kwe kubuuza nannyini kaduuka ako nti awo waliwo ekkubo eryeyongerayo. Kwe kumpuulira byonna ebyali bikwata ku oyo. Ne ŋŋendayo ne ndaba omwana, ng'omwana alina obulemu n'agamba gye yava bw'atyo bamugoba mu nnyumba ebintu byonna yabitunda n'atandika okusula mu kayumba ako. Naye ndaba nti nange bwe ŋŋenda ne mbabuulira muyinza omuyamba. Kati ne mbuuza ku ono n'aŋŋamba mubaleete. Kati ebisinga byonna sirina kye mmanyi, ono amusuza yabimanyi ebisingawo ku ebyo. Gwe wali oyitawo buyisi? Anti wano we tugula ebintu kati engeri gye tubadde mu COVID mbadde obuseera byange bisinga mbeerawo nnyo wano. Naye ng'omukyala mulaba mulaba ne ŋŋamba ye kwe kubuuza ono omukyala nti awo waliwo ekkubo. N'aŋŋamba oyo gy'abeera. Ne mugamba ye really? N'aŋŋamba ye kwe kugendayo. Naye ng'omuntu alina abaana tosobola kubeera mu mbeera bw'etyo. That's why I was touched. That's why you were touched. Gwe ng'omuntu wasooka n'obuuza waliwo ekkubo? Kyekifaananyi gwe kyewasooka ya. Waliwo kageeti nalowooza waliwo ekkubo waliwo amayumba eyo. Bwe yayitangawo saasooka kubuuza naye bwe yatuyitako emirundi egiwera kwe kubuuza ono wakaduuka nti awo waliwo ekkubo waliwo amayumba n'aŋŋamba nti oyo yabeerayo yekka. Kuba naye sigendangayo. It was my first time okugendayo ng'oyo gy'abeera. Bw'otuukayo. Ntuukayo embeera gye yalimu saakikkiriza. Ne mubuuzaako katini ne mugamba wano n'aŋŋamba siruddewo naakamalawo emyezi ebiri nti wabaawa. N'atandika okukaaba amaziga ne mmuleka kwe kudda ne mbuuza ono kwe kubiŋŋamba. Bw'otunulira awantu awo ddala gwe ng'omuntu n'osanga nga munno asula awo. Yes, abantu balina ebizibu, abantu balina ebizibu ebyenjawulo. Olw'okuba walaba abaana, gwe manyi kyakwatako ng'omuzadde, olaba maama abaana ensula si nnungi. Twatulako wansi nayo tutaka okwebuuza ebibuuzo nti naye abaffe. Nabyebuuza nnyo. Kuba bwe nasooka okwebuuliza nalina ekideeya yasooka n'akinsaba. Ne mugabo ogenda kulonda eyo nkoko tinna we njagala okubikka ne sikifaako paka bwe nayingira kiri ekideeya kye kiri kyendabye wali ndowooza nga abikka mpewo. Kwe kutandika omubuulirizaako ne ngamba ddala omuntu ayinza okusula awantu bwe watyo. Nange kyannuma nnyo nange kyannuma. Bo family like nga wononyumiza omuntu nti onomubuuza because kye tusooka okufa okubuuza nga tusanze abantu bwe batyo. Tolina wammwe. Era wano omulala wanabuuza nti bannange because ffenna tubeera e Kampala, Kampala bwakunyiga ogamba wange kanzire mu kyalo. Nagenda kwegasambuuza bingi nnyo kuba bwe natuukayo ne mmulaba. Olwamubuuzaako n'atandika okukaaba amaziga kwe kudda ewoono naye no n'aŋŋamba nange simumanyi oyo akabeerawo myezi 2. Nendekera awo no nampitira bye yampitiramu ne ndyoka mbabuulira ebyo ebyaddako. Kino kyo wakola like gwe gusoose okuba nti olaba abantu abali mu mbeera bwe zityo? Tuludde nga tulaba abantu embeera kati nga bwe tubeera ku street Kampala n'olaba abantu embeera gye balimu kuba bingi nti batuyitako obuyisa bwo bw'omuwaayo 2000 n'agenda tokifaako. Towuliza mboozi ye. Naye omuntu akubeera ku kyalo nga w'obeera tosobola mubeerako n'omulaba nga yeereeyo naawe n'osirika kugira nga naawe n'omutima ogutali gwa kizadde. Si yasoose naye around me yasoose okubeera ng'ali mu mbeera bw'etyo. Olina abaana? Nina abaana. Bw'otuula awo ng'omuntu n'ogamba nti naye Mukama Katonda wange embeera nange singa ekyuka mu kaseera kano, kiki ky'osinga okulowoozaako ennyo? Ndowooza nnyo ku baana bange era omukyalo oyo abadde alaba nnyo omwana wange ye ng'amanyi nti oba omwana wange w'ebweru. Kwega omwana wange talabika bulungi naye ye embeera gy'alimu ng'ate owange amugulumiza. Era nga mugamba nnyo mama Simpton omwana wange wa bulijjo, omwana wange wa bulijjo nga era badde bagenda kupata era omwana we yasinze okunyuma kubanga ye talina by'alina. Era nga muganda wo kasita ayambala embeera ojja givaamu nga bwentyo bwe nsinga omugamba. Muzaamu amaanyi aleme kirowoozaako nnyo. Buli maama yenna waali abeera ayagala omwana we okubeera mu mbeera ennungi. Well, nga oluusi tetulina busobozi, nga tetulina busobozi. Bwe tuba n'abantu bano golooza bigambo ki bye tuyinza okubagamba? Abamu babasojja nalagira ddala nti gwe tolina ky'olina, olina kuba mu mbeera bw'etyo. Golooza bigambo ki bye tulina okuba nga twogera n'abantu abo naddala okuba nga twagala okubazzaamu amaanyi? Omuzzaamu essuubi kye namugamba nga si gwasoose si gweko embeera yagirimu. Ne tumugamba naffe lwatulabira wano kungulu naffe tulina munda ebitunyiga. Era yambuzaako wawe gye nkolera ne mugamba nange no gye nkolera si byangu. Nangamba okola ne mugamba nkolereyo ku Nabugabo ku street naye n'ebyange si byangu kuba nange nasookerako mu dduuka ne nzirako ku street naye kati covid bwe yazze ntuggalawo. Nangamba weetaaga ssente mmeka ne mugamba ffe bwongo bwe bukola e Kampala kuba babi yayagala nnyo nakyo kukijoyininga kye nali nkola ne mugamba mama Simpton obe Kampala tobaddeeyo tujja kusobola Kampala naye ne munnyonnyola ebyange byenkola. Nagamba ate ebyammwe nga si byangu. Nakitegeera bulungi. Nakitegeera ne mugamba gwe kakkana Mukama naawe time yo tennatuuka. Namugamba time yo tennatuuka gwe linda. Akagamba ko kanyumidde time yo tennatuuka. Tennatuuka. Ate bw'etuuka nze nkikakasa nti Katonda ddala kukolera ekyenjawulo. Era akujja from no one to someone. Yeah. Okay. Mbadde njogera n'omukyala n'angamba nti ye teyalaba tamanyi gye bazaala omwami we ku baana abo. Nali sikimanyi kubanga namulabanga bulabi naye nasooka omubuuza ku byange bwe yatandika okukaba amaziga saayongera kwe kujja okubuuza ono n'ambulira ebimukwatako. Nkusaba otuwa obubaka obusembayo munnange gwe embeera nga bw'ogiraba omuntu wamulabako ate mubiraba eyo ebisinga. Bubaka ki bw'oyinza okuwa omuntu ali eyo nga ye ali mu mbeera ennungi, ali mu mbeera nnungi bino batunula butunuzi abasinga okuyamba kutono ate nga balina oba oliawo nga betutunuulira ne tugamba nti oli ayinza okuyambako omuntu. Kyembadde nkubiriza ku bantu abayina kubanga tumanya ensi ekyuka naye bw'oba oyina k'oyina n'olaba omuntu ali mu mbeera eno otoola akatini kubanga ennyongeza teba ntono. Ky'oyina yamba ku muntu ono n'abalala bayinza omuyamba ate naye n'atuukako ku mbeera eyeeyagaza. Neyanza nnyo neyanzeege omukyala Nakiwala ate bw'atyo bw'atubuulidde kwegamba ye ekyo kye yasobola okukola ki kye yasobola okukola. Leka tuyite abantu bano eno bambi nabo bongereyo ki amawulire tukoze naffe ogwaffe ate katulinde naawe gwe omulabi kiki ky'ogenda okukolera mukyala ono. Wano nga bw'atugambye nti ly'edduuka liryagulako ebintu kale nno waliwo ate nannyini dduuka akolawo era nga ye nannyini kantu ako ye nannyini mwalo ogwo gutwala amazzi we yagamba nti munnange koko bwange kabuveewo omuntu ono akole ki yebake. Nkusaba naye tumulabe ate atubuulire engeri gye yafunamu omukyalo ono. Butereevu nga bw'olaba omwalo ogwo ly'ekkubo erikutwala ge tuyita amaka ge amaka omukyala w'abeera ke tuyita akantu ke kugamba mwasula mwakolera buli kimu. Gwe kyewanditutte okuba nti oba oli awo toyinza kubeerawo toyinza nakolerawo kintu kyonna bambi nate yeewo yafunira omukisa nagamba nti oba oli awo wano we nina okukola ki we nina okubeera. Kaseera kano kennyini twegaseeko anti dduuka yamuyamba okuba nti ate amuwa akantu ako yamuyamba nno oyinza okugamba nti nze sisobola naye nga ye yakola ki ye yamuyamba. Nyamusanyusa okulaba. Erinnya Nakyeyune Mariam. Mukyala Nakyeyune Mariam, nsaba tutandike nga olaba omukyala oyo kubanga nkimanyi tosobola kusembeza muntu nga omukyala oyo twabaganira mu kyaki twasabanga ffenna ebiro COVID nga tannajjawo twasabanga ffenna nga kati bwe baggala amakanisa bawe yafa mabegako n'abeeramu mu kyaki naye nga tutegedde nti bawe yafa naye nga tetumufaako nnyo kiri awo kuba yali ayiiyayiiya n'afunayo obusente ku street ng'atunda obunyanyanyanya ebyo nasigala nga yebeezaawo mpola mpola naye nga landlord abanja ng'era tunyumyamu yali mukwano gwange ku kyaki landlord ng'abanja n'abeera ng'abingamba ne muganda naye Mukama ajja kukusaasira nze ndi mukyala mulokole abantu batera okunzibukirako kale nange sina kennina naye bwe mba ninawo akatono tusheyalinga ne mugamba tofaayo kasita tebannagoba mu nnyumba. Kati bwe waayitawo ebiro landlord n'agamba olwedde nalimba banja si lwa lockdown eno eyazze sijja sobola kubeera nawe olwedde n'omwami afudde kati onaasobola okunsasula ennyumba yange giveemu nfune abampayo kasente nange sina kyakulya. Omukyala n'avaamu n'abeera n'asooka abeerako awo ng'asula akabalaza ka kyaki kyaki ne bagisenda bino byali musumba ali Munyarwanda ndowooza ne babagobawo baali bapangisa mpangise. Najja nambuuliramu ensonga ze ne mugamba nange ndi mu kalulu mu kafunda nnina abaana bangi sina we ngenda kukusuza era nsula mu kaduuka mwennyini twewala omufaliso ne twenyiga abamu ne baala wansi nsi wano ne mugamba okulya tujja kulya naye ate ew'okusula. N'ekirala ennaku zino emmere gy'eri muyiiya ne mulya singa luli kati kitutte emyezi kati girimu ebiri n'okusoba ne mugamba kyambaako kera lwo n'abaana babasuula mu nnyumba ne bakula bakula ne bagamba nkomye kati sirina kyenkola ki ne mbaleka ne bagenda abo baali baana babiri ne mugamba ndowooza oyiiye w'olagako nange sikyasobola kati tuba tuli awo tubyogera ffekka Mukama oyo omukyala we yambuuza naye yayingira ng'eyo ne mugamba nneeyo nalundirangayo obukoko era mpulaninga kukola ki naye omukyala oyo ne mubuli ensonga ze zonna yajja bw'atyo ne mugamba oba osobola okussa mu kana akantu n'abaana ne Mukama wanaaleetera omukisa baffe tuba n'okukkiriza. Mukama mulungi n'akkiriza n'agamba ate naakola ki okusinga okusobola aliko Gloria. Gloria wa bizibu buli kimu kyonna ekya Gloria kya bizibu sirina bwe mbikunnyonnyola ne mugamba naye mujja kubeerawo kasita gguulo anywa obuugi oba bulimu amata oba tebuliimu anywa naye bikaluba tabirya tulina kufuna kigondagonda ne tubeerawo naye paka paka. Kati omukyalo n'atugamba yalaba TV kuba nze sina na TV TV kuliko program bweti ne bweti tuyinza oliyamba omukyalo oyo konza oba omponyeza kuba nange sikyakola ki sisobola era Mukama n'atuwa omukisa n'abireeta. Kati wano eno wano akantu kano eno nga bwe kali wansi ebyo ebibaawo kali kawanvu bwe katyo ngera kankoko oba mwayongerako bwe kaali tetulina kye twayongerako bwekiri just okuteekamu ebituli ne tubikkabika ebiveeraveera empewo ereme kufuuwa mwana kuba naffe tetuli bulungi nti twongerako Kakati gwe wano wuwo topangisawo? Nange ndi mupangisa. Mpangisa wakola olugezigezi n'oteeka munneeri. Landiroodi teyanyiga. Landiroodi wange talina, nduddewo ndi mupangisa naye atalina buzibu. Landiroodi balina gwe okuba tolina buzibu naye landiroodi akugamba kano kawateeka wano. Ye yakankubira nawe yennyini landiroodi. Musajja? Musajja. Muyita otya? Baana bange balinga bazzu oba baana. Otutegeddewo bulungi. Omukyala ono yakunyumiza emboozi because ekintu ekinkanze nga nze talina waabwe ye nga ye ate nawe omwami tamanyiiyo. Bwekiri yabiŋŋamba byonna ate n'ekirala kale yambulira ne mpulira nga binkutteko kubanga talina njawulo nange nange tata abaana yafanga batu batu ne mugamba bajja kula n'abange baakula. Oyinza okuba tata abaana bomanyi ekyalo kye? Kimanyi naye era sina kye nafunayo wadde. Just nagenda nze namuziika nendabayo siddangayo n'okuva olwo. Anti kubanga bino ebintu by'abataata b'abaana bano omusajja nabo batalina kyakuwa naye nomanya because nze manya kaseera katuuka nga ddala ddala weetaaga ekika ekyo kati obanga tomanyiiyo kintiisizza kale ng'omuntu. Nange namugamba nagamba tamanyi omanyi eriyo abakyala abatafaayo n'atafa kunoonyeza okuba omusajja amwagala nnyo ate nga bali mu mbeera eyo omanyi omuntu wabeera mwavu ndowooza atya n'okugenda ewaabwe okitegeera omwami byonna kwaggumya tujja kugendayo tugira tukyanoonya ssente. Musajja yalwala ndowooza sipiidi kuba saamanya bya bulwadde bwa musajja nnyo yali tasaba tugenda okuwulira nti afudde. Tuyaziika na kuziika tuyaziika. By the way yali ku baana yagenda okuwulira nga n'omulambo baagututte oba baagutwala kye simanyi oba batya nga talina tuyaziika. Abantu bangi nnyo balina ebizibu ebyenjawulo nno leero tulaba eno ono ne tutya nnyo enkeera ne tulaba omulala ne tutya nnyo kubanga ffe be bantu betutambuliramu ebiseera byonna. Mmwe ababeera n'abantu bano eno tubebaza because nammwe mukolako ekyo kye muba mukoze ki kye muba musobodde. Abalala kusoomoozebwa kubaawo gwe kusoomoozebwa okuva wetandika omuyamba kusoomoozebwa ki kukyasinze okusanga? Bingi beerawo abantu bakulaba naawe toli bulungi ate weesiba bakugamba n'okugamba lwaki weesiba ku bantu naawe tolina bw'oli ate weeteekako abalala ne bakugamba okitegeera kale abantu boogera ne bagamba omukazi oyo kyobola takyuka kuba akaduka kaluddewo. Bulijjo kali bwe kati? Tekakyuka oba ova mu kino nga wajjayo ekirala ne bagamba ne bakwogerera naawe akakosharinga katono ne banno n'ogamba bannaaye mu butuufu n'olya nga kikuzitoowerera naye olw'ekisa kya Katonda n'ogamba kaŋŋume tomanya. Tomanya Katonda kyayinza okukolera essaawa yonna. Bwe kiri naye ebiseera ebisinga bw'oba olina omutima ogusaasira tosobola kuba na mirembe nga muno tali bulungi kuba yalina abaana kubalaza nogamba ye ddala ddala era mufumba nogamba wakiri omwana alya katono nabo nga bafunye ke balya. Bwekityo bwe kiri naye nga abantu boogera kusoomoozebwa kungi nnyo tojja kuvaawo gwe maama enjo buli lunaku n'obeera nekino n'obeera nakiri kati oyo walese waaki alina omwana atalaba gwe obonaabona mugobe nogamba kati alagewo. Kyakuyiga nno kyamaanyi eri gwe wenna ali eyo nti okubanga oyamba omuntu tekyetaagisa kuba nti olina kinene. Bw'otunula edduuka lye mu butuufu era nga bwe bagamba nti kati gwe oli awo tojja kuvaawo biki naye awulira nga naye awulira bubi nga takoze ki nga tamuyambye ate gwe alina ekisinga ku ono. Ffe tulowooza nti mu mbeera yonna omuntu gy'olimu osobola okuba nga owa omuntu omulala omukisa osobola okuba nga okyusiza ddala obulamu bw'omuntu. Omuntu singa enjala emuluma olunaku olwaleero ng'olina ekyokulya menyako omuweeko obeera omuyisiza mu lunaku ate kyoba omukoledde abatakola ki abatakisuubira naye oba omuwadde era Katonda akusasula ku ekyo ky'oba okoze ki ku ekyo ky'oba okoze. Kaakati anti dduka gwe nga bw'olaba embeera eno kubanga mwe abantu ababeera ennyo ku church mulabyeko abantu ababeera ku machurch nange mbalabyeko bangi naye bantu babeera ku machurch embeera nebanyiga ekintu nekiganira ddala. Olabyeko abantu bangi ab'ebizibu era olabika oyambe bangi. Bubaka ki bw'oyagala okutuusa eri abantu? One, abo abalina ebizibu abali eyo. Ekyokubiri, abantu aba bulijjo abalaba nga ddala basobola okubaako kye bayinza okukolera abantu abo. Ekituufu kiri nti ndabye abantu bangi, naye Mukama mwesigwa. Tewali mbeera jja nga Katonda talina kigendererwa. Nze kyensinga okugumya abantu era kyembagumyamu, bw'aba nga alina Katonda anywerere Katonda kuba yasinga byonna. Tomutunuulira, bw'oba waliwo abayisaamu amaaso tebakitwala nga nsonga kuba Katonda abeerawo okuyamba abatalina ki ayamba, era tebeeraliikirira, naye basabe nga Katonda kuba yasinga. Si buli omuntu akola kyatuukibwako, naye ow'ekisa kya Katonda Mukama akuyamba. Obubaka bugenze eri mmwe abalina ebizibu. Mubeera bangi ne mutulaba, amasimu ne mugakuba, nze nina kino, nze okusomozebwa wano, nze kiri. Obubaka buvuddewo n'omukyala. Mubeere n'okukkiriza, tukimanyi ffenna nti Katonda yakola ki, yasinga. Kati obubaka eri abo betusuubira okuba nga be balina okuyamba ku bantu bano. Obubaka eri abo betusuubira okuba nga bayamba. Ekituufu kiri nti no abantu abalina obusobozi temwalirese nga batalina kaaba. At least koyinayo akatono, gwe kyolaba nga ekitono Mukama akiraba nga kinene. Omuntu ne bw'omuyambisa akatono bwe kati, maaso ga Katonda kiba kinene, kuba akagwa mu liiso tekaba kanene naye kakaabya eriiso. Kitegeeza Mukama bwe muyamba omuntu oyo ali mu buli ki, kuba nange sina bwe naye nempaayo, at least ne tukyeyalinga akatono ke tulina. Kati gwe alina ekingi yamba oyo atalina, Mukama akwongera omukisa mu ky'olina ate n'akikubisaamu ekisinga ku ky'olina. Kati akasembayo, bw'oba olaba omukyalo oyo kiki ky'ogamba nti bwe tuba abantu abali bwe babeera bakuyamba bandisanye okutandikira ku kino? Ekituufu kiri nti newa okubeera wabi nnyo nendabirira. Kati omwana gw'alina ekituufu kiri kuwatanyako nga nze bwe ndi sisobola wadde oli omu, at least ye tuyinza okulwanako kubanga ekyeruwa kiri awo bamuwogo baki, naye kati oli bebe talina, yeetaaga buyambi. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Bw'atyo eyayamba abantu bano, gwe wenna asobola okuba nga oyambako abantu bano, bambi oveeyo aw'okusula, endya nga w'olabyewo, kyonna kye tunaafuna kye tujja okutandikirako. Naye nga tweyanza nnyo, tweyanzeege. Nze mbeebazizza nga temunnaba natuwa ati mwe mumanyi, ati mwe mumanyi, naye nga mwebale nnyo, mwebalire ddala mwe abavayo kuyamba abantu. Twongera mukubirize n'abalala bayamba abantu. Leero olunaku lwa Nalukwago, enkya lusobola okuba nga lunaku lwa Nassali, olulala lunaku lwa gundi, so tetumanyi ensi tugibeeramu, naye tomanyi kigenda kubeerawo. Katonda yekka yasinga okukola kyokumanya. Muyambe leero okyuse obulamu bwe, naawe enkya ajja kukuyamba, oba omuntu omulala ajja kukuyamba ate naawe akyuse obulamu bwo. Nze Nassali Lydia, program ebintu bizibu, Simon ku camera atekumira mpeera, abatukuumire beere bulungi, mweraba. Nga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala, ate omwana omulamu gaye mulago okole ki, gaye onoonye omwana. Siwonanga, siwonanga. Ekyaki? Ekyomusulo, siwonanga. Ekyomusulo. Ekyaki? Ekyomusulo. Ogwali omusulo kati gwo masira, kati gwo masira. Ogwali omusulo kati gwo masira. Embeera tempisizza bulungi, embeera tempisizza bulungi n'akatono. Embeera tempisizza bulungi n'akatono.